Namibia! Namibia! Obunkenke na tebu balusewo mu bwakabaka bwa Buganda wakati wa Charles Peter Mayiga ne Joyce Ssebuggwawo nga bakayanira obuyinza mu maaso ga Mwami Museveni ani asinga Ssaabasajja Kabaka wanaabasigadde mu bbanga obwakabaka bwa Buganda busanyeewo bakatikkira abawummula basazeewo kusitukiramu ng'atego ogw'ekyayi okulaba nga bataasa Nnamulondo okubeera nga teyuuga wabula ng'obwakabaka buli mu lusuubo byonna ogenda kubeera ng'obiwulira bakatikkira abawummula bakangudde ku ddoboozi boogedde ki ogenda kubeera ng'obiraba General Museveni amaliriza obwakabaka bwa Buganda okubeera ng'abusuula awakana wulira ebigambo bino byonna mbikuleetedde ogenda kubeera ng'obitegeera mbanirizaako baganda bange mwenna gye musinziira okubeera nga mutugoberera abali mu bitundu by'ensi eby'enjawulo omukutu oli ku DPTV Uganda and of course yenze Sajime abera okubanga mbatusake ebintu ebyenjawulo nato lunaku olwalero buterevu nteredde bubya okakasa nti mbaka ebintu byenkutuusaako ebifa eri embuga y'obwakabaka bwa Buganda twogera embuga y'obwakabaka bwa Buganda kubanga bwe bwakabaka obwoliyawo obubadde bukyawanisa amatanga mu ggwanga Uganda ku Mwami Museveni nakutegeezaako gwa zangoberera nti Mwami Museveni abadde yasigala mu Uganda ng'atyamu ebintu bibiri atya ddiini obukatuliki n'atya n'obwakabaka bwa Buganda n'ekirabika ng'obwakabaka bwa Buganda bwamaze okubeera ng'afunya ate nga ne bannaddiini abakatuliki beetemamu dda abamu bawagira Mathias Mpuuga abalala bawagira Robert Kyagulanyi Ssentamu kale nno tuli awo mu kamunguluze atukutte atuzunza we binaggwera tetumanya ani anaabeera muwanguzi njagala kubeera nga sikuliisayo sijja kubeera mu luloddo ate nga mwaze kubanga muwulira ebigambo wakati mu lwogoto lwa waka muganda wange njagala kubeera nga ntandikirawo tugenda kutandika n'eggulire eryafulumye gye buvuddeko nga Joyce Ssebuggwawo yeetisse abataka ba Buganda n'aboolekeza mu State House entebe ewa Mwami Museveni gye baasabidde ebintu oboolyawo ebyewuunyisa mu byo bye tugenda okubeera nga tutunuulira katono nnyo njagala tutandike emboozi eno osobole okubeera nkusaba gigoberere okusobola okubeera ng'otegeera ebigenda maaso mu bwakabaka bwa Buganda naku miranga na biwoobe abaganda nga bagenda maaso n'okukaaba amaziga bano bo Joyce Ssebuggwawo n'omukulu Katikkiro Mayiga bali mu malyansimbi bakayanira buyinza nze natwalangayo abantu nze natuukanga kakati Joyce Ssebuggwawo gw'otutta abataka tekikkirizibwa mu Buganda n'ebiringa ebyo leka tubitunuulire eno ye clip esoose ekiwandiiko kino ekyafulumiziddwa amaka g'obwa president nga kyoleka nga bwe wabaddewo ensisinkano wakati w'omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni n'abamu ku bataka abakulu b'ebika mu Buganda ensisinkano eno yabadde mu maka g'obwa president entebe ku lw'omukaago oluwedde era tukitegedde nti minisita omubeezi ow'ebyamawulire oweekitiibwa Joyce Nabbosa Ssebuggwawo ye yakulembeddemu abataka ne tulowooza oweekitiibwa president that nti abataka bano nabo bakulu nnyo abantu bano b'olaba ekisooka basaasaanidde Buganda yonna right njagala kubeera nga ntandikiraawo omusajja akugambye Joyce Ssebuggwawo ye yatutta abantu bano omukulu wa Buganda omuku bataka eyasituse okuboogerera n'agamba oweekitiibwa president bano abataka bano b'olaba bakulu nnyo mu ggwanga lyonna bakulu nnyo mu bwakabaka bwa Buganda mu ggwanga lyonna kitegeeza ki kitegeeza nti abataka ba Buganda bamaze okwewongayo eri Mwami Museveni abataka ba Buganda bonna tebakyasobola kulwanirira munna Uganda kubanga basembedde mu maaso ga General Museveni era n'abakolera bye beetaaga njagala tweyongereyo baganda bange tukwate mpola osobola okukategeera NTV bwetuukiridde oweekitiibwa Joyce Nabbosa Ssebuggwawo ategeezezza nti ensisinkano eno yavudde mu lukiiko lw'abataka olwatuula ku lwokuna lwa wiiki ewedde ne basalawo okugenda okulambula ku Ssaabasajja Kabaka mu ggwanga lya Namibia gyali mu kujjanjabirwa.
okusinziira kuna bosa abataka babadde tebasobola kugusa nsonga eno olw'embeera enzibu eri ku byokwerinda bya Kabaka mu kiseera kino kwe kusalawo bagende ewa President Museveni ayogereganye ne gavumenti ya Namibia. Ekyo kiwulidde bulungi, agamba nti okusookera ddala babadde beetaaga okusinkana Kabaka. Njagala twebuuze, Ssaabasajja Kabaka aliruddawa? Katikkiro Mayiga bwe yali ayogera mu lukiiko lw'abakiise ba Buganda yategeeza nti nno waliwo abalaba Ssaabasajja Kabaka. Joyce Ssebuggwawo wanaatulaga nti oboolyawo abataka beetaaga okulaba Kabaka naye tebasobola kubeera nga bamulaba. Nsonga ki? Katikkiro atugamba yatugamba luli abaali balaba Kabaka baali bamulaba. Ono atugamba okutuuka ku Ssaabasajja Kabaka kizibu nnyo, era ng'ategeeza mbu kyabadde kyetaagisa General Museveni okusooka okubeera ng'ayogerezeganya ne pulezidenti w'eggwanga erya Namibia, bakwatagane basobole okubeera nga bakkiriza Kabaka okubeera ng'alaba abantu be. Abaffe Kabaka ali luddawa? Ekyo kibuuzo mukyebuuze. Nga weebuuza ekibuuzo ekyo, njagala omanye nti bano abantu tebagenzeeyo ku nsonga za Kabaka wadde bazze ku SM. Bwaki? Joyce Ssebuggwawo ono bwe yali atuwala abataka omulundi ogwasooka yali tabatuwala ku nsonga za Bwakabaka, yabatuwalayo ku nsonga za ttaka. Kuno kwa Kabaka kwabadde kwekwasa. Njagala tweyongereyo twongere okuwulira ebigambo bino. Okumutuukako kuzibu, kaakati ne bateesa ne bagamba tunaakola tutya okusobola okumutuukako. Kwe kulowooza nti lwaki tetugenda eri pulezidenti waffe ne tumusaba n'ayogera ne pulezidenti munne owa Namibia batukolere ku security. Abataka bano nga balumwa kubanga Ssaabasajja ye ssentebe waabwe, ati ssentebe bw'alwala ate era abantu ffe ng'abazzukulu tulina kubuuza bo nti ssentebe wammwe aluwa? Ekyo nakyo kiwulidde nti abataka baba balumwa mukama waabwe bw'alwala era bayiye engeri yonna etuuka ku mukama waabwe. Kakati wano woba otegeera General Museveni abagamba, General Museveni abagamba nti agenda kubayambako ku ntambula, agenda bayambako ku ntambula. Jukira bazze mugamba nti aboogerereko ne mukulu munne ow'eggwanga erya Namibia basobole okubeera nga bagenda. Kakati wano tutuuse okubakolera ku ntambula, kitegeeza transport. Abaffe Buganda teyina ssente zisindika bantu genda kulaba mpologoma ya Buganda balyoke bazinone ewa mwami Museveni, kubanga yakkiriza agenda kubeera nga abayambako okubeera nga kwegamba abatuwala eri Kabaka, agenda kubeera nga abayambako. Tweyongereyo owulire ebigambo ebirala. Ategeezezza nga president ensonga eno bwe yagikkiriza ne yeeyama n'okukwasizaako abataka mu byentambula. Ekyo n'agamba nti era n'entambula nja kukola ki, nja kugibawa. Ekyo bwe kyabadde ekikwatagana ne Ssaabasajja. Ne wano nawo tutegeerewo bulungi, abataka bano baagendayo omulundi ogwasooka ne basaba ettaka era ne babagulira okuliraana Bulange. Bwe babagulira ettaka, kigambibwa nti babagulira ettaka lya biliyoni mwenda nga tebalina musolo. Njagala owulire, oli omusabye akugulire ettaka lya biliyoni mwenda n'aligula, noddayo n'omugamba tetulina ssente zigenda diprocessinga, n'agamba tewali buzibu nazo ngenda zikuwa. Noddayo n'omugamba nti ate mukama waffe ettaka liwatugulira tetulina ssente zirikulaakulanya, n'abagamba ngenda batera mu sako ssente ezigendo bayambako. Nti ate mukama waffe tetulina na ssente zizimba, kubanga baagala kuzimbawo ekizimbe. Mbu baagala kuzimbawo ekizimbe oba ekikola biki? N'abagamba nedda ngenda kubeera nga n'ekyo nkibayambako, tukkirize wano waliwo ekisasulirwa. Kiki kye basasulira? Oba mwami Museveni kikyasasulira? Njagala twebuuze. Omuntu bw'akuwa ettaka, omusabye ettaka n'aligulira, n'omugamba siina na ssente ziri processinga n'azikwata n'azikuwa, n'omaliriza ssente ozifunye, n'omugamba siina zirikulaakulanya n'azikuwa, n'omugamba sirina ssente zigenda kuzimbako n'akuwa ssente zigenda ozimbako. Abaffe gwe ky'ogamba omuntu oyo aba tayina kyabala, omuntu oyo aba tayina kyabala
era akyali kuweya ensonga. Kitegeeza abataka bo bawaddeyo empologoma, abataka bawaddeyo obwakabaka bwa Buganda. Joyce Ssebuggwawo yamaze okubeera ng'alya olukwe mu Ssaabasajja Kabaka. Oba okitegedde bulungi, njagala tuwulirize wano. Mu birala ebyatuukiddwako mu nsisinkano eno, abataka kwe kusaba pulezidenti abayambeko ku ssente ez'okukyusa obwannannyini bw'ettaka lye yabagulira e Mmengo ku luguudo lwa Kabaka Njagala okulira n'ekizimbe Bulange. Ssebo pulezidenti jala okutegeeza nti ettaka lye watugulira walisasula ssente nnyingi, naye ffe ng'abataka wano tugamba nti liriiko muwendo gw'oyinza kuliteekako. Okay, kakati nga tugenda okutuuka Katikkiro wa Buganda, nandyagadde ne kino mukimanyera mukitegeere nti uluno olutalo bano lubalimu dutwalo lutalo lwakulya, kubanga mu bwakabaka bwa Buganda omuntu yekka akkirizibwa okubeera ng'ayogerezeganya ne gavumenti eya Mwami Museveni ayina kubeera Katikkiro wa Buganda. Ne Katikkiro bwagendayo asaka bibye ng'omuntu obodi yao na kuongera kwenyweza. Kaka Joyce Ssebuggwawo ye yasazeewo asitula abataka abatuwale, kubanga engeri yokka y'okufuga Buganda bano abasajja gye bamanyi ye y'okukwata abakulembeze mu Buganda. Njagala kutegeeza bwe tuddayo mirembe emikadde abazungu nga bajja wano basooka ne baagala okubeera nga bakkakkanya Buganda. Mu kukkakkanya Buganda ne bakizuula nti erina emirandira n'obukulembeze obw'enjawulo, nga tosobola kuva eri n'ogamba Kabaka yekkasalawo ng'alina okukkirira wansi abataka abaami b'amasaza ne bikoze bitya. Ne bagamba bano nga balina obukulembeze. Kakati Mwami Museveni ali mu kuula emirandira kuviira ddala ku bataka ku byalo abataka gye basinziira abakudde. Kakati ye Katikkiro ne Joyce Ssebuggwawo balwanira buyinza. Ani Katikkiro yabadde atuuke wa Mwami Museveni, kakati ne Joyce amulaga amaanyi nti nsobola okujjayo abataka bonna bandi mabega era ne mbakuleetera Ssebo Museveni. Wano we bali tumaleyo akatambi kano. Jjukira nti lyagula biliyoni 9 mulamba, kitegeeza omusolo kuliko munene gwe balina okusasula okutransferinga. Akati ogwo ne bagala tunaakola tutya, n'agamba ooke nja kukola ki, ogwo nagwo nja kukola nze kennyini nja kugubasasulira. Okusinziira ku bataka, ettaka lino bagenda kuzimbako ekizimbe eky'ebyobusuubuzi, omulimu gwe baagala pulezidenti abakwasizeeko era nakyo yakikkiriza. Ensisinkano eno ezze kweyo eyaliwo omwaka oguwedde wakati w'abataka ne pulezidenti Museveni, wabula Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga yasinzira mu Lukiiko lwa Buganda n'ategeeza ng'ensonga zino bw'atazimanyiiko. Ensonda mu bwakabaka bwa Buganda zitutegeezezza nti ensonga eno yayanjibwa dda ku mmeeza ya Kabaka ng'erinda kulambikibwa kwa Kabaka okutannakolebwa n'okutuusa essaawa ya leero. Nti enteekateeka zino Katikkiro azimanyi n'akatono. Mba ndi wano ku lwokutaano ku mande ng'omwangamba nti abataka bagenda Ntebe, omuntu w'obuyinza ow'amaanyi n'angamba nti bino obimanyi, ne mugamba n'akatono. Ssaabasajja akimanyi bulungi nnyo, akitegeera bulungi nnyo era akimanyi. Era ensonga eno njagala okubategeeza nti pulezidenti wa Uganda yonna abataka tebayinza kufuna kizibu ng'ekyo ne basirika busirisi ne babeera awo ne baba nga tebasobola kwerwanako. Abo ababagaana abamu nabo batuukayo, kubanga tewali atatuuka mu ofiisi ya pulezidenti. N'abo bonna bonna bowulira aboogera mu ofiisi ya pulezidenti batuukayo, era n'olwekyo nabo bennyini tewali nsonga lwaki baba babagaana okutuukayo, kubanga buli muntu yenna aba alina ekizibu. Tulina omuntu omu yekka ayinza kati wano okutuyamba, pulezidenti. Okay, kansuubira nti nawe owulidde obulungi. Katikkiro akugamba nti sibimanyiiko. Joyce Ssebuggwawo yakugamba nti abo bonna aboogera nabo bagendayo wa Mwami Museveni, nabo bagendayo kati bye boogera sibitegeera, bazze mu lutalo. Ne Ssaabasajja Kabaka ali Namibia, tetumanyi oba bamukyusiza n'omukyusa, ali Namibia. Ekirwadde kimubala embiriizi, byonna ebigenda mu maaso bano bali mu kulwanagana nansi. Kati batulaga nti yatambula n'agenda munda mu ggwanga ne Namibia mu mwezi ogwokuna, era okuva olwo n'okutuusa kaakati abadde akyali eyo nga bagenda mu maaso n'okuba nti bamujjanjaba, wabula nga tali ku luwummula. Oboolyawo nga
abakulu basoko kutegeza nagamba nti ali ku dwaliro lye bayita Okongwari Psychotherapeutic Center kitundu bakiyita obutujo region bagiyita kunene ali eyo bamujanjaba jukira nti obulwadde bwa Ssaabasajja Kabaka badde bulesewo atuliriza okubagana empawa n'ebigambo eby'amaanyi ennyo ku social media nga n'abamu ku babloggers babadde balumiriza Katikkiro Charles Peter Mayiga nti okukweka Ssaabasajja okuva mu bantu atuliriza omwezi guno gwenyini gwe tugenda maaso n'okweka nti tumalako Katikkiro Charles Peter Mayiga yavayo n'agenda maaso n'okuba nti ategeeza Obuganda n'agamba nti Kabaka akyali bweru wa ggwanga era kyagenda maaso n'okuba nti afuna yagenda ku appointment okusisinkana ba medical handlers be abasawo be ebweru w'eggwanga Katikkiro n'ategeeza nti Ssaabasajja ajja kukomawo singa abasawo bana babakakasizza nti ali bulungi omusiibula kakati ne tugendako e Namibia okwongera okwetegereza ekifo kino kigambye okuba nti ekifo kino kitudde ku hekitaya eddwaliro lyo litudde ku hekitaya 15 Okongwari Psychotherapeutic Center era nti mu ggwanga na Namibia balina enkola yaabwe gye bakozesa gye bayita Okongwari Method of Treatment enkola yaabwe gye bakozesa kakati bano mu nkola eyo eya Okongwari enkola ya Namibia eyitibwa Okongwari bagamba nti bagiyitamu okujjanjaba kye bayita depressive disorders anxiety related disorders ne bajjanjaba post traumatic stress disorders PTSD era nti bano bakafunu nnyo mu kujjanjaba stress oba mu kujjanjaba oba omukola kye bayita stress management omuntu nga ali stressed bwongo nga tebuli wamu basobola okumujjanjaba era balina ne kye bayita somatoform disorders substance related disorders ne childhood related disorders kati bwoba wulidde ebintu ebyo mulimi olusawo bwobogezako bivuno kitegeeza nti bakafulu nnyo bano mu kubudaabuda n'omuntu alina stress omulwadde ng'ekisinga omutawaanya ki wabula ebyo byonna nga bigenda maaso njagala tulabe Katikkiro amanyiddwa nga Dan Muliika alina obubaka bwatuwa wano bwe njagala nabwo tubuwulirize obaoliyawo tubugatte ku ebyo bye tumanyi twolekera olugendo obaoliyawo bw'ogenda okusangamu ebyewuunyisa mu bwakabaka bwa Buganda katubiwulirize mu biginingi wano nga twakamala olutalo pulezidenti waffe yayagala okutwala abataka e Japan nali omu ku baali mu lukiiko mema mwagadde ninayo n'omulala gwe n'abakootingira Ssebunyalule twali nnya wansi ntuga nti abataka to pulezidenti tabakozesa otikiriza Katikkiro yamanye ne Kabaka bweri baayo abataka baligenda naye nga baayiseewa kubanga bw'oyabuluza wano system of governance n'ogitwala eri omanyi bw'oyabuluza Buganda nti tekyaddayo kuba united twagala kusomesa bataka teri mutaka wabukira Kabaka n'agenda ateesa na muntu mulala yenna ebweru wa government ya Buganda owekitiibwa Muliika agamba nti okwogerezeganya wakati w'obwakabaka ne gavumenti ya wakati kukolebwa Katikkiro so si bataka mu Buganda omuntu yekka akiikirira Omuganda ne gavumenti ya kakati nga tuyinza n'okufuna ne federation oba ya East Africa oba ki naye Buganda bwebe neyogera nga Buganda Katikkiro yateekwa oku okay ng'omaze okuwulira obutambi obwo njagala kubeera nga nkwongerayo mukwano gwange jengano beera nga nkwongera njagala katambi kano okawulirize njagala okawa obudde kawe time osobole okubeera ng'okategeera ebimu ku biruubirwa n'ebigendererwa abasajja bano bye balina njagala mbikuwe osobole okubeera nga
oriwuliriza bulungi ansaba Katonda abankumire atakumira mpera bwaka bakabwa abuganda obwo Ssaabasajja Kabaka ali Namibia era nga twategeera n'ekirwadde ekyamutuwazaayo oba ebirwadde ebyamutuwazaayo njagala mbalekere akatambi kano mujjukira amyuka Ssaabaminisita w'eggwanga lya Namibia yaliko mu Uganda emyezi ene emabega amyuka Ssaabaminisita w'eggwanga lya Namibia omukyala yali azzeeko mu Uganda emyezi ene emabega kitegeeza ebintu byonna byali well planned and well calculated ate kasita Museveni ayita omuntu yenna n'amusinkana ku faamu ye lwakitula mmanya nti aba alina mission gy'amuwa nga tayagala kintu kyonna mu State House w'aba ali bawulira information yeeno nkiddamu Museveni bw'akyaza omuntu yenna n'amutwala ku faamu ye lwakitula efaamu ekisozi aba alina mission gy'amuwa nga tayagala bawulira information kubanga jukira Museveni akimwe mu State House n'abakozi bennyini batambuza information akimwe mu State House iso ne same way bawuliriza information yonna gy'aba ayogedde nga akimanyi bitongole birimu ensolo bisobola okufuna information kati yono omukyala mumulaye ku faamu bulungi njoleza mukakasa buli kimu ekigenda mu maaso yoyo omukyala yoyo vice prime minister wa Namibia yajja emyezi na emabeganga Ssaabasajja Kabaka tannawangusibwa kutwala kitegeeza ekintu kino kyali kipulaninge bulungi nnyo mumula bulungi nnyo oyo yamyuka prime minister w'eggwanga lya Namibia ngali ku faamu ya Yosemite baabulwa ekisozi noza mumula bulungi nnyo okira bulungi nnyo awo tuvuddewo era omukyalo ono yaliko yajja kolebwa mukyaza na mu kisaawe kya Hamis Kigundu ekyali na Kivubo Stadium mumula bulungi nnyo mumula bulungi nnyo uyoyo mukyala mumula bulungi nnyo oyo vice president wa Namibia vice prime minister wa Namibia yajja kati kambalage akatambi kano nga atuuse bwe yajja mu kisaawe Nakivubo amisi reyamuli sivinga Stadium. So I know the stadium at the places which I normally sit when there are events at stadiums, particularly national events, whether I go for inauguration, for head of state, or any other national function. But to tour a stadium like what I've done today, for me, this was an eye-opener. I was very much impressed by the facilities that are at the stadium. The players are taken care of, the staff are taken care of, the coaches are taken care of in terms of sanitation, in terms of places where alright, obudde tuina butono nnyo ku nsonga ezo kambadde ekifaananyi kino. Kuno mmanyi abasemwayo kwe bali, abasi iso, bonna bakimanyi bulungi nti Museveni kasita kutwala mu kufaamu ekisozi. Baba tebaagala abatapinga information gy'aba passingana muntu oyo. Ndozo kitegeera bulungi nnyo ekifaananyi kibaddize ekyo mutegeere bulungi nnyo. Kati kansoke ne information eno mind yourself kwoli then kwa nkwabye ebisigadde mukama yali nsasula kubula mbwampadde banyabo ne basebo kamba tegeze egwanga erya Bungereza bwe lyajja ku lukalu Africa lyacha makole wafe mu gwanga Uganda era ne likola mitawana gya amaanyi nnyo mu kukyankalanya enfuga eyeddembe n'okuwangangusa abantu baffe mwayabira n'ebintu ebimu eby'omugaso ebyali mu Buganda mu Bunyoro ebintu eby'enjawulo mu byaffe ebyatwalibwa mwalimu abalongo baffe aba Buganda mwalimu n'engoma gye baatwala era ebintu bino ebyakomezeddwawo oluvannyuma lw'Abangereza okulemererwa okuba nti
babe na nebi ntubino uruvanyo miya kachikumi ebi ntubino biya atu alibuwa mwaka kwa rukumurenda 0 mwesatu kwa rukumurenda 1903 bimaze miya kachikumi gwedu nga bimo guanga liyabu ngeleza ebi ntubino tebawa babi ya Uganda vyoka guanga liyama zinga Afrika ya wambi wakibi ntubi njinyo abazungu nebefuga amanyi taba dugavu era ne batwala ebintu bingi nnyo kati ebimba genda bizayo ne ku ngeri yaffe gibabiziza ebintu bino byali bibalemeredde nga bibaleseka amaanyi ag'enjawulo era ndoza mulaba ebizibu ebiri mu lulyo olulangira lwa Bungereza byonna kiraga nti amaanyi g'abasingako ne bazuula nti balina okuzza ebintu bino kati okulya n'okukomba essowaani kuli luddawo kukuno wano ngenda fulumya information ye naye mu lutalo mubeeramu kye tuyita collateral damages Mulutalo mbira mu collateral damages abantu abatibwa mu ngeri y'ekyonoonero eri abo abafutize abantu olunaku lwa jjo ebintu ebimala okukomawo byali bikwasiddwa emikono emituufu egy'abantu abalina okwera n'ebintu ebyo yoseri olw'okuba nti mu luvu wa buyinza si mulogo mulwadde ne mukwano gwe Charles Peter Mayiga Ssaalongo Mulenge Gyewasaanya Onakura yoseri ya tegede nti onakura roksa turenjo gerirako. Ebi nitu vino vino okuda murubiri wabio yebya bibwa. Mwaka gwa rukumurenda satu. E yoseri ngayagara ama nyago agalozeko gamodere agasigazi. Onakura yoseri tiba habulwa. Yakubide minister wabio buwangwa nendo mbugande simo na mugamba tebagiza. Nebaza ebi nitu vino jebino okubela. Ye abisizi nze kati yabina kubo ye nzanga yoseri tiba habulwa. Era njalo bategeeza ebintu Buganda ebyagizidizidwa ebyakomeza obuwango lya Bungereza yoseri yabiwambye abyetaaga obikozesa mu birokolo mu mirimu gya kalogo kalenzi okwagala okufuna amaanyi era yensonga lwaki ne Mayiga bwe yali akafuuka katikkiro omwami ono yayita Mayiga n'amutwalako ddamula ne ddamula entuufu ekyaliyo ono yafuna kicupuli Kanjira tegeze gwanga abalangira nambe gye basava ne babanda bana esiyona nti ebintu ebyatudizidwa omuli bino Iyo mbira bulungi nnyo yoseri yabiwambye dda yabyeddiza bulungi nnyo byonna yagambye minister wennono emmengo n'amugamba nti temugezane muzze ebintu ebyo mbyetaaga kati nze mbinako obuvunaanyizibwa era yatekinze dda over sharing a video yabyeddiza dda kati oba oyinawo okuba amasasi nga information twagifunye dda it's up to you but kubanga gy'okoma okutta gy'okoma okwagala okutta abantu mwenna abaganda mbategeeza Ebintu bya Buganda byadde biziddoga nga lya Bungereza yoseri yabisizinze oba yabiwambye mu butongole nga yagala bikolerako ebikolwa bya kalogo kalenzi galuza bisobola mu amaanyi agasooka ku myaka gye ekitajja kusoboka naye ate kansooke sijja kulabula kankuleke bisizinge bitwale ekinava mu yebiraka ojja kimanya kubanga nabali ogendo biza byadde byafuukidde kibawalula kati gutwale ebintu fe tukulese ne mwenna abalangira nabe gye basava ne banava mbategeeza ekintu kino obeere begendereza nnyo Obuganda butabuse Obuganda butabuse aho tuvuddewo Sibwadde kigula ruji nkyera bidde kinajja kulonda ku olokuta katika tutandike information y'olwali omutongole kigula ruji nakibwa kulonda ku olokuta ano kubanga obudde tuina butono kansule tuwasanya kalu Charles Peter Mayiga atuse muulire bulungi nnyo ebigambo bino wasanya kalu Ssaalongo Mulenge jja manyo tuuse ne ba mafia banno wadde video mujja gikwata mufe tujja tambulirawo tutandise Buno ubaka njara bugende mwenna eri abaganda. Abakyalimu empekemera mu mpulirize bulungi nnyo. Amanyaga emugamanyi si kyetaaga kwewozaako oba kweyogerako nedda. Ndi wano okubategeeza nti buli Yesu edegwa naga mu nsonga za Buganda. Wulira ebigambo bino osanga binaakujja akabanzi nodda engulu n'ositoka okuva eyo gye baakuwunikira. Ennaku z'omwezi ziri 12 Eza konka kumwezo gw'omukaaga omwaka 2024. Wasanya kauli Charles Peter Mayiga Ssaalongo Mulenge jja afutubadde ku Buganda emmengo
Sako yoseri tibahaburo tabasura mutabani wakari chensede nizide nsanga visive. Okukogase abarangira abebi kukuju. Sako abama saza abebi kukuju. Neba jajja fe abeita abebika abebi kukuju. Basi sinkanye mwisinkanye jina bagamba. Neba leta wo enteka teka empia jiba gara ebele mubuganda. Ulida mulu njinyo. Enteka teka enempia. Kiba agara eje Buganda, Museveni jasingye ko esira gamba bwati. Yenga Museveni okusinzira ku ndowooza ye, nga bwayogera ne Katonda na mbulira ddi lwagenda okuwangala n'okusanya Buganda agamba bwati. Nti mwetefutefu okujjawo okusangula ebyafaayo bya Buganda obulombolombo n'ennono okuteekawo enkola eyiye gy'ayagala yeruwa. Baganda baffe abakyaga wumbidde abali yabebuzabuza nga bafuka bana abantu gonna mazzi nga ate waliwo enjawulo nti amazzi ogeirwa ku bweyi so nga ate omusulo okuva mu gwe kennyini nga osazeewo obusumulule. Omukulu Yoseri yasazeewo n'aleeta ekiteeso n'agamba nti ayagala kulaga Buganda nti yasinga amaanyi era buli kimu ekyali kyateekebwawo akiggyewo akyuse kye tuyita enkola ey'enkadde eriwo ateekewo enkola eye. Banyabo ne basebo omunyarwanda enkusi Yoseri Tibahaburwa yasazeewo ng'agenda kukozesa ensimbi na buyinza bwonna ekisoboka okukyusa Buganda butya bwe badde efaanana. Yoseri yaleese pulaani oba enteekateeka ey'okuba nti singa nga bw'asazeewo nti Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II attibwe oba akise omukono mu ngabo mu gye bamuwaŋŋangusiza mu ggwanga lya Namibia tagenda kukkiriza kuddamu kugamba nti omwana amutebi yasika oba nti abalangira be bakola sibe banoonya Kabaka addako biki biki. Ye Yoseri agambye nti baagala kuteekawo enkola nga Kabaka bamulonda bulonzi. Mumpulire bulungi. Yoseri agamba agenda kuteekawo enkola nga Kabaka wa Buganda balonda mulonde. Era kino agenda kiisa mu bataka abalangira n'abambejja aba masaza aba magombola era bonna okusinzira ku nteekateeka za Museveni Mayiga kino yali yakikola ddanga agenda jjawo abo betuyita ab'enkizo abandi badde bafuuka omuziziko n'abajjawo bano bonna be yaleeta bakkiriziganyiza ne Museveni ku pulaani ye eno era ne bakkiriza nti bagenda kikola nga begatiddwako abalangira n'abambejja okuba nti pulaani eno baagigambye nti nabo bajandiriza egende mu maaso abakyagawumbidde mbatomiddeko. Awo tuvudde tugenze ku nsonga endala era mu kkowe erimu. Bonna abantu abagenda okwetaba mu nteekateeka eno eya Yoseri ey'okusanya Obwakabaka ye ateekewo obubwe obw'okulonda, bonna abantu bano okusingira ddala abaamasaza, bajjajjaffe ab'ebika n'abalangira n'abambejja, buli nkuusi yonna enkwezenge Yoseri agenda gigondomolako obukadde 10 bweddu obwa Uganda ng'enguzi oba omugaati baguteeke mu kamwa oyo asirike ng'awoza kimu kyekyo ky'osazeewo ffe tugenze nakyo twanyigirizibwa obwedda nga tetulina bwekyusizo kati nafandi kulya katulye okulya eggi kuba kwesula muwula olw'okuba nti bade tulya muwula katulye naffe eggi tuwoomerwe n'ekinaava mu kulya eggi kujja kuba mpi mujja giwulira. Mutegedde bulungi nnyo. Buli nkuusiri eno n'enkwezenge ez'abalangira n'abambejja n'abamasaza abakkiriza enteekateeka eno buli omu agenda kugondomolwako obukadde 10 obw'ensimbi za Uganda anaabakkiriza enteekateeka eno. Era nga meeting oba olutuula oluddako lugenda kubeera lugenda kuza omwezi 26 omwezi ogw'omukaaga omwaka 2024 luno lujja kuba lugenda mu maaso wali mu nju y'abanoonyi b'obubuddamu e Nakasero gye muyita State House nkiddamu. Enteekateeka namutayika egenda okuba nti eddako egenda kubeera mu nnyumba y'abanoonyi b'obubuddamu e Nakasero mwe gye muyita State House ng'enda ku z'omwezi 26 omwezi ogw'omukaaga omwaka 2024 era bonna bagenda kubanga gye bali bakole enteekateeka enaba esembayo ku nteekateeka Yoseri empya gy'alina ku Buganda. Ndoza mutegedde bulungi nnyo. Tugenda mu maaso. Era ng'enkeera ennaku z'omwezi 27 omwezi ogw'omukaaga omwaka 2024 Yoseri Tibahaburwa Tabasira mutabani wa kale ekinsete bizizide nsanga bisive nannyini Kabuyonjo Tambula ne mutabani wa Kasepeo wasanjako Charles Peter Mayiga Ssaalongo Mulengejja
omusiwufu alinga amakugunyo ga Sewagaba Mayiga na ye ko runako ngena ko zo mweze nkira bi musanvu ate ye wakudda mu refugee camp e Nakasero bademu bogere buto ne mukama wo yoseriti bahabulo tapasira mutano waka lisere muzizide sanga bisibe okulaba anti baddamu bakola plani empya ne bagamba anti yoseri bwamalo kola programu ye nga butudde mwenna ataddamu buto nakola enteekateeka ye nga mwe mugimanyi kati bwamalo okusinkana bano nga biri mukaga abiri musanvu enkeera waalwo atajja kuyita ono enkuusi musiwufu salonga mulenge jawasanya kalu Charles Peter Mayiga adde yenkeera mu refugee camp Nakasero badde mbatuule balabe engeri ki gye bagenda okuba nti bakola programu yaabwe eno. Alright. Mweno plan empya yonna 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 wamu egenda kubanga emalawo egenda kumala ng'ebalawo billions munana ez'ensimbi eza Uganda nga zino zigenda kuba zigabizibwa mu bantu ab'enjawulo abagenda okota mu nkola eno gana mawulire ogajja wano wokka tolina wogenda gajja nkiddamu mu nteekateeka eno ne mu meeting egenda okubeerawo nga 27 nga enkuusiiri oba musiwufu ng'amakugunyu ga Wagaba enkima wasanya kalu Charles Peter Gamulenge Jessalongo azeeyo enteekateeka eno yonna egenda kumalawo obuwumbi 8 obw'essiringisi za Uganda nga zino ssente zigenda kuba zigabibwa wakati w'abantu bano wammanga wulira bulungi nnyo abataka bagenda kubafuna ku ssente zino abalangira bagenda kuba bafuna ku ssente zino abambejja bagenda kuba bafuna ku ssente zino abamasaza bagenda kuba bafuna ku ssente zino abamagombolola bagenda kuba bafuna ku ssente zino na abemiruka bagenda kuba bafuna ku ssente zino zonna bazigabane era mu kino kyekimu nabo bagenda kukola eri enkola egamba nti okulya ejji kwesubya muwula naye ate n'omuwula tuba tetugulya wattuka tulya ku jji tukuba empiiyi ne mujja giwulira nga mujja ba awo tuvudde tugenze ku nsonga endala omukyala nno ayimiridde emitambo gino agenda okubanga akwasaganya enteekateeka zino zonna ku Royal City Bahabulo Tapasira mutabani wa Karagye Nsete Mzide Nsanga Bisibe ye mukyala gwe bayita Jane Karagye omukyala omunyarwanda ono Jane Karagye yalinganga gwe tuyita State House Controller era Executive Director akwataganya State House Jane Karagye yagenda okubanga akwasaganya ensonga zino okuba nti yamanya bani abakuwa ensimbi bishiba kiriziganyiza nako ono yo yeseriti bahabulwa bamuletera buletezi kuba nti akola kiddako ngono mukyala yagenda okubanga financer controller agenda okubanga akola ekintu kino mu nsomo mu nteekateeka ya yoseri awo tuvuddewo era yoseri agenda kuddamu atuuze meeting endala zino zonna meeting zoge waki batuuza meeting zino ku speed yayiriri munnaku ntono nnyo wulira eno ye meeting yandibadde esooka mu zonna naye ngisembezaayo olw'okuba njagala mutegeere bulungi nnyo nkiddamu eno meeting gye nandibadde nsoosa naye ngisembezaayo olw'akakodyo yeruwa yoseri tibahabulwa lutabaisira mutabani wa Karensete Mzizide Nsanga Bisibe ajja kuba asinkana betuita abakungu ba Kabaka okuva ku mutendera gw'ekyalo ku faamu ye ekisozi ng'enaku z'omwezi 15 omwezi ogw'omukaaga omwaka 2024 okubasisinkana bano baayise bonna bagenda kuba koordinatingibwa omukyala Joyce Nabbosa Ssebugwawo na mukadde atagooka atakogga atasiddugala ono gali munne mu lukwe olwasaanyawo kitaawe wa Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II abantu bano bagenda bayita nga bagamba mugenda kusisinkana pulezidenti abalambuze n'okubabuulira butya musobola okufuna okunoga ensimbi mu bintu by'okulima n'okulunda naye nga eno egenda okubeera nga cover up information naye nga ekikulu kiri nti bano bagenda kuba nti babasinkana oba briefing oba babuulira biki bye bagenda okukkiriziganyizaako ne Yoseri nga bali mu meeting eyo ku faamu ye ekisozi mu bantu abagenda okusinkana Yoseri kunaku ngenako z'omwezi 15 mwezi gw'omukaaga 2024 ku faamu ye ekisozi bano bagenda giyita agriculture tour oba abantu bagenda okulaba bagenda tumugenda ku agriculture tour nga Yoseri yabayise
mubere na ye mu ababuli buche bafunyesi bafu bali bakubalima bwalunda ba nyibenga mu muwe kusufuwayo plan yayo ya kutere ya kutegeza abantu banobonna nti benyigire mu kuwagira entekateka ya Museveni empia iyo kukulonda kabaka no kuchusa buli kimu ekiri mu Buganda ekyali kyatekebwawo obulombolombo neno no nga yoseri ye bwa planinga mumpulirize bulungi nnyo. Mu meeting eno Mayiga agenda kubeeramu n'omukyala Nabbosa Ssebuggwawo agenda yaweereddwa omudaali gw'obuzira oba gwaku sitegeera gwa buzira ki kulya mu Ssekabaka lukwe kulya mu opposition lukwe kulya mu mwana wa Mutesa lukwe kumwebaza mirimu gy'akoledde okusaanyawo Buganda kwega bangula kweta bangula kola ki au tugenda kuvaawo tetugenda kuvaawo abantu abagenda kubaba kwasaganya ensonga zino naye indirectly nga tebaagala kutegeera bati balimu ekintu kino naye nga njagala kulabula mwenna okuva ku bantu bakabaka abava abayina obuyinza okuva ku byalo kubiruka kugombola muulide bulungi nnyo wano wetulaga olwa tasebo nalumanya wakola wochi ulira bulungi nnyo gwe wenna eyakubiddwa essimu oba eyaweereddwa enteekateeka eno ne bakuyita ogende ulira bino mu nteekateeka eno wasanya kalu Charles Peter Mayiga Ssalo nga mulengejja omusiwufu nkuusiiri alinganga agawagaba amakugunyu alina enteekateeka ng'akimanyi bulungi nnyo mu bantu bano mulimu bakagubiro ng'ejjindo ly'enkoko ereekerera embeere n'ekwata ate ennyuma abamuntu buusabuusa mu bikolwa bye n'ebintu bye badde akola mu Buganda bano bonna olunaku lwe banaalinnya ku faamu ya Yoseri mu musomo guno gye bajja okujja obulwadde bagenda okugenda nabwo ate tebali ddangulu mpaka nga basinkanye bajjajjaabwe gye babaziika eyo mukoka ennyindo gye zirembekera mukoka bagenda kuba obutwa bwe bayita sonsomola mujja kyemaanya ng'ate obudde bugenze kale njala kutegeeza gwenna gwe bawadde enteekateeka okugenda okusikana Museveni ku faamu y'ekisozi kimanye emmere gy'ogenda okulya amazzi g'ogenda okulya ne masiki gy'ogenda okwambala okusinkana Museveni ku lunaku olwo munnange ojja kifuuwa ng'okizza munda kubanga ojja kuvaayo ng'ofunye obutwa bwo obujja okuviiramu kansa gw'otajja kutegeera naye nga mujja kuvaayo nga mmaze okukkiriziganya naye ku nteekateeka ye empya ey'okuba nti akkiriziganya nammwe abawaka ssente mukyuse enkola zisinga Ssaabasajja Kabaka akisa omukono mu ngabo nga bebasanze bebakkiriziganyiza nabo bagenda kuba nga babawa ensimbi biro byonna biteekeddwa Museveni Mayiga n'omukyala oyo Joyce Nabbosa Ssebuggwawo wepo n'abamu ku bakongo b'Emmengo be bali mu nteekateeka eno. All right. Enteekateeka y'okukwata ebintu biri nagibategeezezza buli kimu kyonna nkibategeezezza era mukitegedde bulungi nnyo mbagambye nti ebintu byonna ebyeddiziddwa gavumenti ya Bungereza ebyawambibwa ku Buganda mu 1903 nga biwezeza emyaka 10 nga Bungereza ebirina Yoseri yakubye essimu ebintu bino n'abyeddiza nga ayagala bizza mu mikono gye asobole okufuna nti amaanyi agamwongeza ekisimenti oba n'agafuna olaba nenda mukadde kinvinvi yabiwamba naye essaawa zino tamanyikiddwako gy'ali ebintu bino nno ebyawambibwa mu mwali engoma gye bayita Namatimba gy'embalazeeko eyo baagitwala mu 1903 era nga yatwalibwa Bangereza neba yagiwa mu masiro ga Ssekabaka Ssuuna ewamala gye baagijja so nno omukolo gwonna Museveni aguyimiriza ebintu bino ayagala byeddiza kati abasinga obungi mujja kumbuuza sipiidi ng'esusse ku nsonga za Kabaka wattu abasinga obungi mulowooza tuli mu kuzannya neffe tetuvuddeeyo ani ali mu kuzannya ani atali mu kuzannya mujja kitegeera ng'obudde bwakyo butuuse Ssaabasajja Kabaka yawangangusa oluggwanga lya Namibia gye baagala omuttira naye pressure weyimbi weyibitidde baagala mukukosa mujje mutwala gye tutayinza kufunako access neera tujja kumanya
jebufuddeko na janga mbagamba nti bakabaka bonna badde bayina omuziziko eri Museveni bonna basinga obungi baba obutwa kambalage omukama wabonyoro oluvannyuma lw'emyaka etaano nga bamukwese mu nju nga bamuwa obutwa ne bamusiimula obwongo omusajja atu bwati bwafaanana naye talina kyasobola kwogera wadde okukola ekintu kyonna olubaale bamufulumizaako jjo okikozesa nga diversioni okulaga public nti gyali newuuyo bamuyiwa windows wuuyo mula talina kyasobola kwogera wadde okukola bamuyiwa windows kabaka wabunyolo kambongere ekifaananyi kiraguke ennyini weesalirewo olaba omuntu ono ng'ali mu nnomo sensi ze bw'aba ng'ali mu nnomo sensi ze oye kabaka wabunyolo nga bw'afaana essaawa ba after 5 years bamufulumizaako ne bamulaga mu bantu after 5 years kati ne Museveni bw'atyo bwe yayagala okukola kabaka naye kabaka alabika aliko empewo ezimukuuma kati ye kabaka wabunyolo mulaba bw'atyo bw'ali tasobola kukola kintu kyonna bamuteeka bamuyiwa windows oye kabaka wabunyolo gwe bw'olaba photographic interpretation kikuwaaki after 5 years nga bamukwese zamutegedde bulungi nnyo after 5 years nga bamukwese alright kati okubba ettaka okumenya ebintu bya Buganda bikyagenda mu maaso naye abasinga obungi mwesuude gwa naggamba kasoke mbazanyire akata nendowooza kasoke mbazanyire akatambi kano tulyoke tugende mu maaso Angira n'abambejja abakuuma amasiro ga Ssekabaka Kayima Bucuucu Mmende wa Mwakiso balumiriza Katikkiro waago Godfrey Kyome okwekobaana ne babbulooka b'ettaka abakulembera Robert Kiwanuka ne basala ebyapa ne bagabira abantu ababadde baliesenzaako abantu batugalira tuka mu kigange wasaba n'abawa amabaluwa agaba kakasa nti be bananyini ttaka naye nga kitaabwe limaze omutwala era kitaabwe n'ayogera n'abantu abakola ekyapa ekyo ng'era bali muffe balyolulangira nga bakolera pasenteji kino kiwaliriza omulangira Nakibinge mulwanya muli lukuma okuva mu ofiisi y'obuwangwa n'ennono okutuuza olukiiko ku masiro gano lwetabiddwamu abalangira abambejja n'abatuuze abali ku ttaka lino ne Katikkiro waago Kyome nga ye bbulooka Kiwanuka talabiseeko kino kyapa kya 1922 tetujja kugendayo ku kyapa kya 1922 naye njagala nsooke mbazanyira akatambi kano kakaddemukko mugenda kakasa nti abasajja bano baali baakola enteekateeka namuzisa esaanya Obuganda nga kabaka tamanyi nga n'abaganda temumanyi enteekateeka yaabwe yali nnene njagala buli muntu akatambi kano kakwatibwa wava muno broadcasting service mugenda kulaba akabinja kebaali baasiga emmengo ng'eyakavaamu ali ogu n'amboozi bakireke bet abasigadde bonna bwe mmala okuzanya akatambi kano ngenda kutta eddoboozi ly'omwana wa Nambi ababuulire nga mmaze okuzanya akatambi kano mweke ennyini abali kuno mugenda kwesalirawo muzzukulu wa Nambi by'ayogera bituufu oba si bituufu kubanga tebigenda kubeera mu ddoboozi lyange ngenda kuzanya akatambi kano naye bwe mmala okukazanya nzanye eddoboozi lya muzzukulu wa Nambi muliwulire byagenda okwogera bibyenga ye gwali ebyo eitho ojja byongerako ngoza mu inibokisi yange oba ojja biwakanya ero gye mu inibokisi yange naye nkugamba abantu bagobera information abalina information akatambi kano kakaddemu kalimu enkuusirizo nna ze baali bakola ki ze baali bateeka emmengo ndoza kansoke kuddiza katono nnyo emabega yoseri nga bwe nabagamba 1909 nga kikumula kyenda mu esatu bwamala okuzzawo obwakabaka nga batikidde Ssaabasajja Kabaka e Naggalabi mu 1909 nga batuzidiza olubiri lw'emmengo yagamba nti bw'oba oyagala okusanya Obuganda teweetaaga ate kulumba lubiri kulumba ki kozesa abaganda bennyini basanye Obuganda Yoseri n'atandika okusiga abantu be mu mmengo mwe mwali ne omwongezi omukulu w'olukiiko gwe bayitanga
Higiro Semajige yatandika okudeployinga abanyarwanda abaali basomye Oluganda obulombolombo n'ennono ne bajja mu Buganda ne batandika okukwata ebifo mu Buganda kati njagala sooka nga sinazanja katambi kano muwandika ebigambo bino wammanga nasooka ne mbagamba nga oyagala okutegeera Omunyarwanda kabe nga yeeyita Muganda ne mbabuulira biki ebira lwali ngenda bongerako ndi okwenzanya katambi kano wano bosanga omuntu yenna kabere musajja kabere mukabere mukazi kabere musajja nabagamba balina ka resistance akumwakamanya balina ka mentality ne mbagamba balina arrogance kati akalakakano engeri nyangu gyoyinza otegeera muti omuntu si Muganda Munyarwanda lisimbanga nyaga Kiganda one abantu bano baagala okweteeka ewalaba nga akajonjo baagala okweteeka ewalaba nga akajonjo eva bebaagala babere ku ntikko kibaita superiority eva bebaagala okubeera ku ntikko kibaita superiority balina eŋŋombe egamba nti bo bwe bataba tewali kikolebwa bo bwe baba bagamba tewali kikolebwa bo nga tebaliiwo baagala okweteeka ewalaba nga akajonjo eva bo baagala kubeera waggulu okusinga abalala era bagamba nti webatali tewali kisobola kukola balengeza banyooma buli muntu yenna abeetolodde bakulooza ntategeera bategeera bokka buli kintu kyonna ekirimu obukulembeze oba ensimbi be baagala bakulemberewo era baagala babeere baabaana baliwo kabaweka ekizampo tugenze Museveni bwe yateeka sisitimu y'okwawula mu buwangwa n'ennono ndoza mulaba omukyalo omulundi gwe bayita Kansoke ne bbaawe gwe bayita Kabona Jjumba musajja Munyarwanda ebitundu kikumi ku kikumi Munyarwanda eva ye yayagala kubeerawo nga yasinga ewatali ye tebali kibakola mukyala mumanyi bulungi nnyo naye eva naye agala kweteeka ewalaba nga akajonjo era naye baagala bukulembeze oyo mukyala kula nnama then later Silivia Mukandoni yeeyita Mama Fina oba Silivia Namutebi eva yayagala okubeera ku top nkumenyere ki nkulekere ki tunuulira baka bano bonna tugenze wasanya kalu Charles Peter Mayigo bwa Kabaka yabuwamba bano basegura Lubega mubamanyi bulungi nnyo tugeze ku Mpuuga de Mapuuga Jaku Joyce baga bemanga n'abana bangi nnyo bemanya abaakabano mbatemanti basiba bemanti baakabano izezo kwaliti zaabwe zonna kweraga nti balina okubeera watali muntu yina wote basobola kukola ki bebo zezo kwaliti zaabwe zibatemanyi zezezaakabana abantu bebaali batusigamu naye Omuganda yenna abeera mukowewumbeko wa mpisa ddayo tuleba Katikkiro bonna abadde kaba Buganda tekuli Katikkiro yenna abadde yegumiza era nga Katikkiro bano boogera mpola tebasobola kuvamu wadde ekigambo ekirengeza wadde okuvuma era abalanga ebintu byononeseeko baawummula abakungu ba Kabaka bonna baminisita Abaganda abaali emmengo abeewummuza n'abadduka ne basulawo ttawulo baakimanya nti emmengo waliwo obuzibu ne bavaayo abaasigalawo baakabano bakyatambuza emmeseji ya divide and rule bulaka meyiro mu mbeera eno eyakagubiru ng'ejjindo ly'enkuko mubategedde bulungi abantu baakabano bano bebo kati mbategedde bulungi nnyo kati muka video kengenda okuzannya mwe muli enkuusiri zino enkwezenge zaakabano ezaali zawamba mengo neyo siri mugenda mulaba nga boogera ebigambo mu kusooka kansoke bazeeyo kuno kuliko Lubega akali amagwa Segona Medad oyemanyi musajja mulundi kuliko omukulu Mapuuga de Mapuuga Kalulu Wasanya Ssaalongo Mulengejja abantu bano baakwatibwako kko emabega naye abaavunaanibwa baali aba kwaliko Lubega Segona ne Nambooze Mayiga tebaamukyajinga era bali baagenda mu kkooti be balina kye bazimba kati mu biseera ebyo Buganda yali vvoko nnyo kumbe ekigambo kye mbasomesa kye bayita deception kye baakozesanga bakulowoozesa nti bakola nnyo nga balina ebigendwa byo bikusike era ebyatuukawo buli omu yatandika okwetoola ne bazingako mmengo yonna muwuliriza akatambi kano Yoseri mugenda mulabamu Wasanya mugenda mulaba Mugalubindi ng'atudde okulirana Yoseri then bwe mmala kuzannya akatambi kano nzannya eddoboozi mugenda kakasa bye mubagamba
Echo kubiri obutakuwa wakunonya okutasa n'okukuuma ebyobusika bwaffe bajjajjaffe bayiira omusaayi obutakkiriza muntu yenna agezaako kuseeseetula nsalo za nsi yaffe okubeera bakalabaalaba eri ababefunyiri kinyambe n'empoozi nga wano oyo ani oyo yoseeri ono ani bugalubindi oyo wasanya kalulu Charles Peter Mayiga Ssaalongo Mulenge muwulirize vidiyo eno bulungi nnyo muwulirize vidiyo eno bulungi nnyo ono ani wasanya ono ani yoseeri Tibahabula Lutabasirwa mutabani wa Karekezi ndoose ne kapoozi nga kakutte bulungi nnyo muwulirize bulungi nnyo kankongere nkate okwonoona n'okutyobola ebintu byaffe ebikyali mu buwambe obutali bwa nsonga Ssaalongo ku nsonga eno tukulisaayo nnyo musajjawo Kamalabyonna mu lutabaalo oluvuddemu ekirangiriro ekikulu kyasomedde Obuganda olunaku lwajjo Ssaabasajja okusaba kw'abantu ba Buganda bwe bwangu obwe sooka okatunuulira entunula gye katunula entula gye katudde oli yoseeri akali ku sayidi katulabe entula gye kali katunudde tunula entula gye katunudde tugenda mu maaso kitalo okussa mu nkola ebyo bye twawulidde mu kirangiro kya Kamalabyonna mukama wange okuva mu nkaaga mu mukaaga abantu bo baazi b'amaaso n'amatu kye bakutteko kye babala nti kyabwe mukama wange ne mulama guno mukama wange twejjukiza obutakoowa kuyiiya tunuulira feesi ya Ssaabasajja Kabaka bw'atunula mu biseera ebyo tunuulira Ssaabasajja Kabaka engeri gye yali atunulamu abantu bano tunula bulungi olaba engeri gye yatunulamu mu biseera ebyo naye yali yamanya dda wulira emijja atera obutakoowa kugitambuza buli mukozi amanye nti oluusi emirimu tegizaala magoba era okufiirwa mu kitundu kya mutendera mukulu mu kuyiga obukozi kasita kitafuuka kalombolombo n'olwekyo mukama wange okuyiiya okulemerako okwefiisa okumalirira ebirungi biri mu maaso tujja kulemerako Ssaabalongo Ssaabasajja ennyingo esembayo Kamalabyonna gye yandagidde ntegeeza abantu ba Buganda bwe bwagazi Ssaabalongo nnyini nsi mu nnyingo y'obwagazi emyaka 20 ng'oli ku Nnamulondo giweze ng'obwa Sseruganda n'obwannyinoomu n'obw'abantu bo biteekeddwa ku minzaani buli kaseera Ssaabasajja abantu basoomoozeddwa nnyo emyaka gino naye ku buli mulundi obumu obwagazi obwa Sseruganda n'obwannyinoomu mu bantu bo bigenda byeyongera mukama wange Buganda okudda ku ntikko eddala erisinga obumpi lyali eriyita mu kwagala Kabaka waffe era nga twagala ebyo namunswa byayagala anti abikututira buli lunye era sigenda biddamu olwaleero okuzaawo obwagazi obumu n'obwa Sseruganda n'obwannyinoomu lyekkubo lyokka ettuufu mwe tunaayita okuzza Buganda ku ntikko abantu bo Ssaabasajja tebasobola kutuuka ku biruubirirwa bino ebirungi nga batya okukolagana ne bannaabwe ate nga bakiiririra emirimu egibakwasiddwa ku buli mutendera tulina okuzzaawo okwejjukanya nti buli mulimu ogukolebwa n'obuvunaanyizibwa byabeene era bannange bano ababaka ba paalamenti mbadde mbagamba Bakeni Lukyamuzi Bannabiira Bayiga Lulume Kasolo Nambooze ne Kasibante nga mbategeeza nti n'obwa MP bwabeene
mugambye nobalo di meya bwabene muliano wanga ngambye dinoba president bwabene Olayo seribu ya jira na mwenye naga chichichi no kati nyenda kuza nyedobo zirino liuli leburu unji nyo oli wadembo di challenge nga mwini boxi yangi obo kuongira kukwecho chomanyi kubwa manyaba ntubanyi nyo bandama ulide abakula ke mengo abakula kwa mugavu menti abamanyi bondama manyi mumanyi ebintu bigende mengo na ye mukyasirise njagala muwulirize eddoboozi lino bulungi nnyo muliwulirize ntululumbu yosi byotasibwa gyebaleka emirimu gyonna gyokola weebale kusomesa bannayuganda wamu n'obuganda n'okubabuulira ebyo batamanyi kaakati mukulu Lumbuye njagadde nveeyo njogere ku nsonga za Katikkiro engeri gye yajjamu okufuuka Katikkiro n'eri abo abeewuunya byakola essaawa zino eri Kabaka wa Buganda wamu n'Obuganda beewuunya kitono Katikkiro okujja ku bwa Katikkiro tekwali kwagala kwa Kabaka wabula kwali kusalawo kwa Museveni atya amawulire gaali galaze bulungi nti mu kuwummuzibwa kwa Jebbi Walusimbi eyali Katikkiro ebiseera ebyo Kabaka yali agenda kulonda omwami akulira ekika ky'omutima oba omusanji oba omusajja awufi naye akulira ekika ky'omutima omukulu Nakirembeka abasinga bamumanyi era omwami oyo ku nsonga za Kabaka abadde mukambwe mukko naye Abaganda wamu ne bannayuganda abagoberera Obuganda bamu batemwerabidde mujjukira bulungi ebiseera Jeno Sejjusa weyayogerera ebyama by'amagye amala wanganguka addukireko ebweru eyo kye kiseera bwe baalondera Peter Mayiga ng'ate tukimanyi bulungi nti Sejjusa ng'akyali mmagye yakwata abantu bano wammanga basatu nga bakyali abakungu emmengo yakwata Oweekitiibwa Peter Mayiga nakwata Oweekitiibwa Betty Nambooze nakwata n'Oweekitiibwa Medadi Sseggona n'abasibira ewantu ensi weetambanya ng'akyali mu magye kati Museveni bwe yawulira nti Sejjusa adduse eggwanga afulumye eggwanga mu ngeri yonna gye yalifulumamu yakimanyirawo nti Sejjusa ayinza okuyita emmengo n'awamba obukulembeze Museveni ebiseera ebyo Abaganda bwe muba temwerabidde mujjukira bulungi nti awo Museveni we yayombera ng'akubira Kabaka amasimu Kabaka n'agaana okugakwata era Museveni n'avaayo n'ayomba nti lwaki nkubira Kabaka amasimu gange nga tagakwata abasinga ekyo mukijjukira era Kabaka yamala n'akwata essimu y'omukulu ne babaako bye boogera ne basisinkana mu nsisinkano eyo kigambibwa nti balina okukkiriziganya kwe baatuukako bombiriri okukkiriziganya okwo nga kwali nti talonda oli ye gw'ayagala kubeera Katikkiro ow'ekika ky'omutima wabula amuyambe alonde Peter Mayiga y'aba abeera Katikkiro
Lwaki Museveni yayagala nnyo Mayiga abeere Katikkiro? Nti yali akimanyi bulungi nti Mayiga ne Sejjusa baali tebalima mu Kambugu olw'ensonga nti Sejjusa yasibwa Mayiga mu mbeera gye yamuyisaamu era nga tebayinza kukwatagana. Nga Sejjusa ne bw'anaaba asazeewo kwagala kuyita Mmengo kuwamba Uganda kyali tekijja soboka. Lwaki? Nti Sejjusa yali takwatagana nani? Ne Mayiga. Museveni kwe kulagira Kabaka amulondere Mayiga abeerenga Katikkiro n'amusuubiza bino ebintu wammanga. N'amugamba bw'okkiriza okunteerawo Mayiga nga Katikkiro, ngenda baddiza ebyapa byonna Buganda byebanja central government bibaddire. Nga mwebyo ebyapa mwe mwali n'ekyapa ekya mayiro 9. N'amugamba bw'okkiriza n'onteerawo Mayiga nga Katikkiro ne ssente zonna Buganda zebanja central government olw'ebizimbe bya Buganda central government byekozesa ne byebadde ekozesa zonna z'obadde obanja ngenda zebasasula. Kabaka nga bw'ali muntu w'abantu era ayagala emirembe, byawulira ekyo ekintu teyagaana n'akkiriza era n'ateeka kaani Mayiga nga Katikkiro. Neera Museveni nga bw'omanyi nti ye yeekyusiza mu kitinga mbazzi olwamala olangirira Mayiga nga Katikkiro, ne wayitawo akabanga ndowooza oba kaali ka myezi ng'ebiri oba esatu era mujjukira bulungi nti Katikkiro yasituka n'agenda wa ewa Museveni era amawulire ne gayitingana Katikkiro yakalonde bw'anoonya ekyewa Museveni. Kiki ekyatwala Katikkiro ewa Museveni? Nga nzeeyo kumugamba nti bwe biba biwatusuubiza nga njija kukwa Katikkiro bigaanyi, Abaganda bagenda kundaba bubi kuba wayogera bulungi nti kino ne kino ne kino kigenda beera bwe kiti. Era awo Museveni mujjukira n'akwatayo ebyapa oba byali 12 n'abiddiza Mmengo. Naye nga yagamba Kabaka w'oteerako Katikkiro Mayiga, Mayiga bw'omufuula Katikkiro ngenda baddiza ebyapa Buganda byebanja byonna ngenda bibaddiza. Wabula yakwatako ebyapa 12 n'abiddiza Mmengo. Mayiga mu lukujjukujju lwe n'obukulu pya bw'alina n'obubbi n'agamba Museveni, tebw'oba ogaanye okukwata ssente Buganda zeebanja gavumenti n'ebyapa byonna Buganda byebanja gavumenti, Buganda okwekolera ku nsonga zaayo n'okutambuza emirimu gyayo nga kikulemye okusasula ssente ezo nga bwe wagamba mu ndagaano, mbadde nkusaba onzikirize nsolooze ssente mu Uganda yonna nga sijjiddwako musolo Buganda esobole okukola ku nsonga zaayo kubanga Buganda teyina ssente. Museveni teyakirowoozaako Mayiga kye yamusaba kiyinza okukola era ye yali amanyi Obuganda tebukyali buganzi nnyo mu bantu. Museveni n'akkiriza n'amugamba isoke genda musolooze ki. Mayiga n'amugamba saagala kunjijjako musolo wadde n'akamu. Ono n'amugamba genda. Mayiga bwe yaveeyo essente ezo kwe kuzituuma ettoffaali. Ssente bwe yazituuma ettoffaali n'omuliro ogwayokya amasiro gye gwava tetwamanyaayo, Katikkiro n'atandika okusoloza ettoffaali Uganda yonna wabweru wa Uganda munda wa Uganda tewatali amukuba ku nsolobotto. Museveni agenda olaba abantu basasula ettoffaali ng'akasente kangi akagenda Mmengo. Museveni n'afuna okutyamu. Mu kutyamu yalowooza nti Mayiga ayinza okumuwamba oba Mmengo ku ssente zeesoloozezza ennyingi ezo era kwe kufuna n'ateekateeka waabo abaatandika okkuba ettoffaali. Tujjukira ne Muzaata, omugenzi Muzaata yali kubako
bano ba tamale mirundi bali banja abageza ko kuba ekigambo tofali ngalaba kisuse we yali akisuubira kitegeera era ezo sente teri amanyi sente Mayiga ze yasolooza teri amanyi zaali mmeka teri amanyi zaakola ki teri amanyi kikye zaakola era Mayiga wenjogerera yakwata ku ezo sente zennyini ze yasolooza yakwatako sente n'agenda agula essomero lyali awo Kawaala baali bajja St Andrew nga lyagwa ye ne Kiwalabe Male ne bakwata ezo sente ne bagenda bagula eryo essomero naye kati baalituuma kati St Andrew Gombe naye luli mu kusooka lyali St Andrew Peter Mayiga ne Kiwalabe Male ne baligula ku sente za tofaali era essomero eryo teryaliko kizimbe kya kalina naye essaawa zino we njogerera baaligula ne basitula ebizimbe bisatu ebya kalina omulundi gumu oyo ye Peter Mayiga kati gwali yeewuunya Peter Mayiga lwaki akola bino abikola atya biki biki eno eyinza okuba yali mission mu ndagaano gye baakola ne mukama we eyamusemba obeera Katikkiro ni kano ka gurupu ka banne bano simanyi ba Sseggona ba Masaya Simpuuka nga byonna byali bipange from day one we yafuuka Katikkiro era nga kiyinzika okubeera nga mu ndagaano kyalimu nti bw'osaanyaawo kati Kabaka nja kuwa obwa pulezidenti era temwewuunya nnyo nga Mayiga afuuse pulezidenti wa Uganda bino byonna biyinza okuba byali mu ki mu ndagaano kati njagadde abantu bamanye Katikkiro yajja atya okufuuka Katikkiro abo ababadde batakimanyi n'abo abeewuunya Katikkiro byakola Mayiga si yalina okubeera Katikkiro wa Buganda no wabula olw'embeera eyaliwo ne Museveni okutya okumuwamba olwa Sejjusa okubwaŋŋanguka by that time n'afuluma eggwanga ye Museveni yalowooza nti Sejjusa kaafulumya eggwanga ayinza osinziira eri n'ayita Mmengo n'akozesa Mmengo kuwamba gavumenti kati Museveni kwe kukozesa akakisa ako n'akwata Mayiga yali takolagana nani ne Sejjusa n'amugamba amuteeke Mmengo nga Sejjusa tasobola kukolagana na Mayiga kuita Mmengo kuwamba gavumenti kuba Mayiga yali takwatagana na Sejjusa kitegeera kati mwe mwenna abali abeewuuza abeewuunya Mayiga byakola essaawa zino mwewuunya ekitono eriyo abantu abadde awo ne babafera nti Mayiga akoledde Buganda Mayiga akoledde Buganda Mayiga nga tugyeko ekyokubeera mu kamera every time sirabawo kintu kirala kyakoledde Buganda Masengere gwawo oba hiziti Masengere mu Kasengere ekyo ekizimbe kye yazimba Mmengo kyeyeewaanyi olwedde yakisanga kyazimbibwa foundation from zero nga kirina we kiri kati kino njagala nkiwa abawuliriza sente ezakimaliriza ffe twazisonda ng'Abaganda okuva mu ttoffaali ne ziggwa niye inginiya J.B. Walusimbi yatandika ekizimbe ekiri ekato Muganzi Lwazza nga kyava wansi ku musingi paka lwe yakimala nga tasoloozezza ttoffaali wadde naaka nga talina muganda wadde naaka gw'asabye ttoffaali oba kasente n'azimba ekizimbe okuva we yakijja ku musingi paka lwe yakimala naye J.B. Walusimbi tavangayo ne yeewaana nga bwe yakolera Buganda nga Mayiga bwe yeewaana Mayiga yeewaana mbu akoledde Obuganda nga n'ekizimbe kye yazimba sente ffe twazisonda yaziggyamu ffe ng'ate olwedde yasanga olwedde bakizimbye nako kati Mayiga ki kyakoledde Obuganda essaawa zino bw'otunulya ne Kabaka wa Buganda nga bw'afaanana essaawa zino eyo abantu abawoza Mayiga akoze Mayiga akoze emwanyi zaagezezaako okuzza mu bantu amateeka agaziriko gawulira
gwe nanyini mwanyi tozinako buyinza. Era parliament yalwana bulwanyi awo ekiteeka ekyo kye baali bakireeseeko kiku. Ali mu mwanyi tumumanyi, era ayagala ozikwata monopoly tumumanyi, azeefunze nga yazigula yekka yekka tewali mulala. Oyo teri atamumanyi. Kati ki kyakoledde Buganda? Ebifo by'obuwangwa byonna bitundiddwa, byonoonese, bisaanyiziddwawo ng'abasajja abo abayita abakungu emmenga awo. Bo ne balowoozesa ensi nti bw'oyogera ku abo abasajja bamayiga bampuuga baani basegona ng'oba oyogedde ku Mmengo. Bo ne balowoozesa ensi nti Mmengo ekoma ku bo era bo ye Buganda. Kasi oyogera ku abo oba oyogedde ku Buganda. Naye Abaganda nkyogera bwe tunaasirika nga bwe tusirise. Buganda teyagaziwa lwa kusirika. Buganda okubeera kyeri essaawa zino n'okumenyawo Bunyoro. Bunyoro kitala yali y'amaanyi nnyo ng'era teri muntu alowooza nti erisobola okusirika nga kati bwesirise. Naye Buganda okumenyawo ne Bunyoro kitala gaali maanyi g'Abaganda kulwana, kukolana na kuyiwa musaayi. Naye gwe Omuganda w'essaawa zino bakugamba toyina kwogera, toyina ki? Essaawa zino ettaka liweeyagaliramu bajjajjaffe baayiwa omusaayi. Omuganda essaawa zino okubeerawo n'obunene bwa Buganda nga bweri gwali musaayi gwa bajjajjaffe. Naye ffe abazzukulu tuli wano twefudde ababuyabuya abatategeera tusirise. Essaawa zino Kabaka waffe ali mu buwanganguse, tetumanyi na watuufu waali, tetumanyi na mbeera gy'alimu, tetumanyi oba namulamu oba mufu. Wabula ffe tusirise. Oluvaawo nga tuwoza w'oligwa wetuligwa, w'aligwa wetuligwa, w'oligwa wetuligwa. Ng'essaawa zino embeera gy'alimu musajja wattu tamanyi na kumanya nti anaabba engulu. Omusajja avuddeyo okulaga Abaganda nti baamuwamba dda, naye ffe tetufaayo, tuli awo tufa kuba kusimanyi na kumanya. Buli kimu akikoze paka lwe yavaayo n'ayogera mu lwatu n'abagamba obuyinza siina. Obuyinza baabutuggyako. Era olw'Abaganda, obusiru bw'Abaganda n'okweyagaliza n'enkwe zibajjudde, kati essaawa zino bampuuga be bali mu kulwanyisa Kabaka. Bo bali eri bategeka mikolo gya kwebaza Katonda Kabaka waabwe tebamanyi na gy'ali. Fayini bo bayinza okuba bamanyi gy'ali ng'era n'embeera gy'alimu be bagimutuusizzaako. Naye Obuganda tebukoma ku bampuuga na bakatikkiro. Obuganda bugaze okusinga Mmengo. Mmengo zirabika ziringa mayiro bbiri awo okwetooloola awo okuva wali Egundi paka eno e Bulange.